I'm going to go to the press conference. Because of the Binji, Iraq, and the Kabada, and the one who is a combatant, which taken the beginning of the day. The Kuzumizing Avim September, you get a beta, you go go cases a ground. And take a take on with Jibadiram, Abataba, or to Uriya, to get a beta, to jump to India Sawa, and make a shoot to Girabang, Klemezo Moana, Ekoma Yamisana, Bayachi. I'm not sure you are in the Yandong. No, because I had that proof in the world. No, we're going to walk at it. We're going to choke a mountain in a Kira move. Papa and Divine, Mr. Divine is over Gamma. You are trying to take a take out. Imagine never find you. You can find me back in Anga, you are called Freedom City, Shasawanganya, and the Wanga is simple. I'm the one that I'm not going to soak up a room of faces. So come, Mr. Yaman. Okay, I'm not going to be able to do it. I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the house.
Mubiri gumu ya kula bwana tusagira wapi yuko langa jasi wewe kuleranga gwenga karibu kuchinga katiba na
aina akola action ne mara time no tukane sa rugamba cyo kivudde ko kikiwe kikiwe cyese ndo kin politika nga anti ne kasi SDS ya bera ho mugere mu bera atoka time no gamba ka cyese ndo byo kirungi nyote tubwira kiwabudde era Ekyo kiweddeko omwana asobola kugenda ku parent nga yeesaliddewo okitegeera ekirala ani okugenda ku parent kwasomero lya bazadde nga land road lwaki nzimbira maama nga ne taata amulina nakyo tukireke ekirala kinemedde ku mwana w'omuki nayogera ebisongovu baki naye bagamba ensonga ezanyamakulu mutetuzanyo ki kubonange sika kasobayi taatayo kuba simulabangako kubaneta naye mwetetajankowaneno okugamba kuba gomayabakeitata bataatabe olabanze omukulu nina bazadde bange bangi yona gye nagamba nze maama oyo naye ngaate maama wange mbeera naye wai okategedde mwebale nnyo kale ekyo kiwedde yesebo I'm going to go to the house. Kati checha mazima nange mbadde nkyagira kuba nange mpulira nga nja wanyimbe ku makya kuba shinga gitali yani kitegeeza nti no mbadde njagala wala bivuli bye nalabanga eddakaawo nga ndonga etandika saaweza taba ttaano kitegeeza mbu nno tugenda kuwangu ya muko ate nteekateeka ya leero si ye yaluli ku Freedom City wano wagazi vyaipi ekinasigala nga vyaipi ekifo kinaakoma tugenda okukoma era abanaasiga ebweru betuddemu tubeetondere tibannaaye ne wano tetugyawo teni katugezeeko olubiri omulundi oguddako naye nga tugenda kukeerawo abaana abasobodde okusulawo bakkirizibwa okusulawo kuba nange nyinza okusulawo kale ate waliwo ejenjo yisaamu dwaivu eyo eyokukola olwennyini ku makyanja kubakeera kitegeera era abaana abatasobodde kugenda bokka basobola okubeera ku bbala n'ekyebiri yaabwe oba kyetaano oba n'etiketi yaabwe tugenda lumu kitegedde anti zesawa nnyanja kuba ntuuseewo boy kale tweyanziza haji obadde n'omukono awo kuba nkyerabidde naye ngaekino kyeninawo mwami mukama waffe Fangoni Forest wano tulaba bannamawulire bangi ne TV nyingi zonna ziina loogo naye abasanyuka gasibalamu I am a suspect. Waliwo akagero webwenika yakozesa emabegako nti abantu abamu ekibafuula bafala kwesiba ku bazoleyi ate ne baleka ababakolaki ababaagala kitegeera naye kati abwe tugenda balemezaamu nnyo kuba naffe tukimanyi tebamalaayo kujjako sandwaliyaani ye tetukyamulinaako nnyo kiki era nawulidde waliwo abaagala mbwabireko ne kusho y'omukulu nga yamwanjula tukikkiriza wamma tetubana permanent enemy gwe bokkiriza nti eno guno gunyinze ffe nga tumalayo tanaba kulokoka olimba kale tugenda kule okunonjeza tulabe kale kanfuna omwami ono kibuuzo kimu mangu mangu Katono nnyo
wabadde n'ekibuzo kyekyo kibabuziza buza bola ne magic ne UBC kisokera dala kijagende omukulu alien ski okwewala okusitula abantu ku stage nga kamera nyingi bwezi twagala tumanye ani official MC wa kuweno show okwewala okusitula abantu ku stage ne nechala omuyimbi agala okuyimbira ko champion yokudu ayita mu mitendera kite twagala muyimbi ajje bamulabise ku stage na ongeti a big event si abagala okugula ticket before the show bazisanga wa era online bazikula batu kale bati kirungi nyo ba official MC za tugina kuba tubamanya kuba management ziri biri big ne fangoni ushegedde baba yimbi bona bambi bagwanga bagena kubera iyo ushegedde kati ateka tugwa maulire sisubira mbuno solo okusenawo MC ku stage ushegedde wola abale abale muko bechikwatako okiriya linga stage abaja kubera iyo ushegera banaye boba ja kubera aba kiriya linga stage baka stage chino kuma shoote kina kola chi kina kuberawo yamani kale a se chisemba iyo tuchabuza omu babiri basatu walwo no mwami wali enda kuwa ticket zigena fulu malero tandi ko kutundi weddi encha ababukinga tiketi za abwere encha bajja ko bazikola chi ko waliwa abadebunga babagula ne bagana receipt tegera ya kati encha zigina kola chi fuluma zigina fuluma zonna wana fango zigina ba awe wa ajalu na wa ever boss tsoko to koze sabo nga tujono take wala tujja ko watu bategeza tutandika mpola nchi pola mpola kali ai namba yange ko iri ku posta namba ko iri ku posta eclipse Aha. Yes sebo. Amanya Vicky okwakumukundo Vicky exclusive YouTube. Ekibuzo kigenderi ali. Ebiseera ebisinga tukulaba oba ojja ku stage. Champion Gudo yakulembera security yo. Olwaleero. Nga champion Gudo yagenda okuperforminga. Ani agenda okulya security yo ng'omuyimbi. Nene kirala. Yengo Kale mwami Rama ngende wo mwami oli naye yawanise. Tweyanziza ogenda mu kkooti bakoma kuyimba December. Kati kambuzi. December. Oyagambi oyagambi bakadama. Jegera. Lais bakadama tujja kubasalirwako kubanga tube tubatambulize ekiyumba. Fena tukimanyi. Bavu tukubenda ngekiro na tuli ku live bali babira mu pate buli lunaku. Ushegera. Neka ekitugenda okukola. Bagambe ekitaye kitava ku kusenga ejero lumu kifuka wankindo.
kaisaka kusoka kufuka wankindo ndabe sala nyinji nyeza akola chi zasabira sala zinsabirwa nyinji nyo nabangamba mudembe tutuwamu oshegera yama kachukendo kula kati baba gendo tula mukoto musango guba guita batyo ngana bale medde kote wali musango guba kali kwe anziza sebo vita ya me bade ne chibuza ena baba yokucha baba ne vita baba ne one love amanya ne ndo boza kuta kwidi bo ya yemba ne yefia eh so so kwidi Alright, chema dengu za wa madali tata wa champu wana agalo kuchogu himba watu gamba ya himba ta mwe dache dache ya mwe tano ya ya kuba wana agalo kuja kusho ya mutawani we usumi no kuja la visemu wabali mbuna ja kube ya wamu cheo nebebi yangu dachineza neba kaitwa kwa nyezo nyezo kozesa olugeni wagama mpiseza mu mtu wa maso nena ngendo yokozesa ako kumbaga tekubula chi kusiwu katwa ko mukolo gubereko na abasiwu oshagede sitachiringa mu chiulide jibade chitia tuke na kumwaliliza akubendo ngweda yachuka yatuka nga tepu ngweza zene tepu ateka Shine out this take out kati. Eya dulopu. Jini asukongera na kwa debuzo bina. Kasoke malizo mwami. I am a young man. 20k for a call center. We can only afford 10k. How sure are you that these people are going to come to your call center? Yeah. Secondly, who is headlining this show? Mm. Is it you singing to raise the money to build for Champion Budo's mom? Mm. Or it is a Champion Budo singing to your kids' fight so they can raise the money? Chibuze chingeli chibade cha luzungu nchitegede nyo bademu chwaye chingeda wa mwami yoni wa parent kubaleke kushireke kari katu chireke na ane katu chiusamu na yenga kituwaso kwa tugamba shebi inambe sigari gambo tusedo tukozeji ate kati mpuri ndaba comment agambe chebi techimala siwe chiri fetune subiri okuyimba nokusukkawo kubanda ba wayo na abagwira abagenda okujja ano ndi na basa sule mitwalo wayo na basa sulwa eku 15 nokuyongerayo oshegere kati abantu benka nankana era wali abajjo okukaba emisana ate kiro bajjibo zawenga sente bazirina kubanga ekonomi ya Uganda ekola ddi ekola misana ekitegeera ya kati abaana abalinamu omutu waabwe nabo tujja kubaaniriza bajja kuyimirira eno bwe batinga ku geemu bawulire neera ng'osasudde togenda kuwulira ndongo nga tulesese oba tugikole nga silent disk abali boli balemenawulira wadi emekuba n'ekiggo ekyogeddamma kale ekibuuzo ekisembayo bwe kiba weekiri era ano omwami omulala gwe njagala okubalanga ekitegeeza tewali aliwa yesebo ngenda kuwa kamadirizo ono kubamba demo notes mukuwe naawe amanya bambita njosho kubeka sagati kisoka naye muzo bibiri nenge kisoka ngenda tuzo bibiri kasanga tetuina bayo kirungi nnyo
Ekyokubiri. Njagala kubuuza swabatya. Endongo akugiyingira naye atukuba omuziki oba tugendereyo omukulu. Mudiremu. Omanye endongo eno ebanga nga lubaale. Lubaale tatula ku buli omu mu kika. Kitegedde lubaale yeerondera. Taata wa champu yasooka okuyimba tebaliyimba. Teyabaliyimba. Naye ate endongo nerunda yaliwa. Kyokka baali abasobola okwewandiikira ennyimba. Endongo yabazoleya. Kati ate ono gwe wawandiikira. Kati Swaba n'awandiikira aliwa. Kitegeeza nti endongo esose kulondayo ono. Kati n'ono blessing ano giwa ate ku baaba we oba taata we. Kati abava mu famire yono omwami ono omwami bata bataddeko omukono. Bayinza osiganga bapukami. Ya kalina oyakuzole ya champu ekyekyo kale mwami nina ebibuzo bibiri ekisooka kigendagenda ya champion yangu yambuze champion tuna abayimbi abatonga eshikiri kapiripiti bagenda kuwelekerapo oba tebagenda kubawo ekyokubiri kibanda tunafuna omusogula mama champion gudo wano gendo simbire nyumba kirungi nnyo kati ekisoose kankiddemu abambi bonna baanirizibwa abaana babakoze ki ababasobodde nga baagadde ekibuuzo ekyokubiri tujja kulaba oba anaavu